Mbaniriza mwenna abatambula na social eminent and consultant mujye balebe byonna ebikwasaganya byonna ebigezaako okukola nyongera okutumira mikwano gyange gyonna egiri mu diaspora egiri mu gulf countries egiri mu USA egiri mu UK by the way mbatumidde wenna bali mu Europe to general wenna bali mu Asian countries and you always follow Shushema and consultant. I just salute you, I just greet you. Yani yani yanza. Yes, mukubanga nga mu following channel ya feno, channel ya fe ya vayo, okubanga nga kubangula mu byokuzimba kwa updates. Nama watu wa de mirimo by the way. Yes. Abarufinga abakuba ceilings abakuba finishing recently kulikaya katuwa mulimo kwa squidding mkwano kwa faliao mu US yetu kutumide yes ya tuongera kutuongera kuba kubiriza nawe na wewe na wangu ina yo mulimo obwina mkwano kwa ino mulimo ndadala nyo mu section ya kuzimba oso kwanga nga namba ya fe ebera ku screen yes oso tuwa omulimo abagala plan za mayumba yes okuba osolo okubanga contacting na telero we want to see the cost of fencing oba sente mekazo inzo otekamu okusiba ekikomera ekya 50 by 100. Jukira nti this accountability is this cost always differs from the nature of your land oba esente zotekamu okufensinga a plot yo oba kikomera oba enyumba yo zivaringa kusinziira ku nkula y'ettaka lyo nyinza kubanga ettaka lyo nga liri slope oba liri ku kasozi oba liri kaserengeto oba liri mu ntobazi oba liri mu mazzi so sente ziba zeyongeramu ne material aba yeyongeramu yes nenga tutunulidde bintu ki byewandyagadde okubanga ng'ogula ng'oli mu kaseera kano ak'okufensinga oba ak'okubba ekikomera yes oyinza okukozesa amatafaali oba buno obutafaali obutini owaga na matafaali g'ettaka oba g'ebbumba sente ziba zaawukana oyinza okukozesa gano amatafaali gabayita ga blocks oba gabayita ga blocks oba ga 99 era nawo sente zikola ki nawo sente ziba zivaringa naye ng'ekikulu kya byonna ojja kubanga ofunayo hard core oyagala ekisenge kyo kinywere bulungi osobola okukozesa hard core hadiko ojja ofunayo trips 13 yes certain trips nga buli trip ozogifuna ku 17 mu 5 ku 18 buli trip eya hadikowa oba amayinja ga hadikowa then ojja ofunayo ekiveera kya DPC ekiveera oba ofunayo role emu yokka ebeemala kino ekiveera kino oba okiteeka waggulu obujjukira oba otandise oba omaliriza okusima omusinge nosooka n'ozimbagana amayinja ga hadiko wandeni n'olyoka waggungulu n'osaako kino ekiveera kya DPC nga kiziyiza mazzi agandibadde gambuka nga gava eri wansi ku musinge nga gambuka mu bisenge kati nikyo ekiveera ekiba kigaziyiza okola ki obutayambuka so DPC kiveera oba ofunayo role emu yokka ku 14.15 kisinziira waawo ogenda ogula then blocks oba gano amabuloka ga 99 oba amabuloka g'ebituli tujja kuba tufunayo amabuloka 2,500 pieces nga buli piece sojifa ku 12,210,000 oba 18,000 kisinziira okaguzeewa jukira buli omu ayina bbeeyi ye ng'omuntu so blocks ojja ofuna 2,500 pieces yes then emitayimbwa jukira nti kino ekikomera oba osooteekako empagi
so zini mpajo bote kama mitaimbwa same time batwasen tusofu na UPCs 16 white well off kumetware na ruse na biri okay then sandi omusenyo obofu na forward 5 omusenyo obofu na forward 5 zibazimala bulungi nyo nga buli forward so jifuna kumetware 2 8 2 9 3 ya era guno omusajja asobola kukosa lake sand oba kyasobola kukosa river sand yokka so kyekyo then seminti oba ofunayo okusawo 6 these 60 pieces 60 bags of cement ku 3 1/2 oba 3 buli kasawo so zino zijja so zino ensawo osobola okuzimba kino ekikobula nga zikijjira ddala wansi ku foundation kuzimba hardcore wazi ndeni nositule ebisenge so 60 pieces 60 bags of cement ziba zimala bulungi nnyo upayani oba upayani tujakuba tufunayo rolls 7 zokka nga bulosa tufuna ku 3 1/2 ku 4 upayani zizino zetusa mu bisenge ojakuba tugamba reinforcement of the walls so upayani zino ziba zinze ekisenge obutajjamu ki enjatika so upayani tuzisa mu bisenge endala nnyo nga tuzimba ki tuzimba kino ekikomera oba amayumba gatusulamu oba lodges oba kyonna kyozimba naye ng'ozimbisa amabulooka n'omusenyu era oba oyisaamu payani zino zongere okunyweza ki ekisenge okwewala ki enjatika oba emikalala so ojja kwesanga nti bw'obalabalamaawo ojja kwesanga nti at least ogenze mu miliyoni nga meka miliyoni nga 5 kudda waggulu so ze sente zoyinza okuspendinga esente zoyinza okuspendinga okuzimba kino ekikomera kya 50x100 ya ploti otherwise neyanza neyanzege big up.